ngente kateka ya yoseti bahura utapasira mtano wakale kezensi ya leta mzezide nsanga visive buwaji na bunonji nyo yu kwa gara kwedize guanga songa atebi seri mwa balota mwenda waga umbi de njara bategeza ntibuli omwata nikuwa kutunulia mugongo wako chivegabe gabantu wotambla na vona ndala mbuwa kabaka umono wa manga okuli obakabaka wa Buganda okuli wakabaka wa bunyoro uweponu wa bwerozururu ekirwadde ekiruma kabaka wa bunyoro chichirwadde ekiruma uwa bukonyo uwa renzururu chichirwadde ekiruma uwa kabaka wa Buganda wibambu bulade badina lebisera jebuise katono musimo mariaga ista wama mariaga ga mariaga ista mwalaburu nji nyo nga abanadini abavudde mwaka wakabaronezuru wagenzo kubuza kumusinga no kumanya embera jalimo amajega polisi agateke wawo obe chitongole cha polisi chateke wawo chambali ngweza polisi nenga ba SFC bagana abanadini abava mbukonjo okula wumusinga nembera jalimo nenga datu chumanyi nti embera ya sabasalja kawaka njini jaitamu no musinga wa bukonjo jali na mujaitamu niwe buza chechimo kumisa ngate simo bi ate chechigana abantu gino mutuka ko ngate bachimaiti musajja mula mukubanga omulamu yeyogerira lwali wo mulamu tema musamirira muntu yeyogerira yeka sonno mwena na banyoro abali yeyo abachaloza ati mujaina kabaka mune njabaga amanti munange muina bya bya solution nganti embera jali mu te fantite ya ukana kona ya kabaka kabaka wa Buganda bali bakabaka abasatu bali mbuzibu nnyo butabangawo eranga bwechimu bwachigamba bwachigendo kubera mbundo butali bwa wala nnyo nenga obonero bonna obaluma era nokulwadde balina bonna bwe bimu buva mu kintu kyekimu nti bawe obutwa ekino mu kitegeera bulungi nnyo era njala mu kitegeere nti kigenda maso buli omu kitegeere nti kyekyo ekigenda maso atira nga bulijjo mbagamba nti mwegendereze nnyo nti mwezi jano buy information mu kitwale nti crucial just obudde bwokka ekintu okutuukawo yali tebuli busa mwena bali ku media nsula mbagamba nti mwegendereze nnyo abantu abayita Baganda era nga balooza muloza nti Baganda bala bantu si Baganda abasinga owungi bali mu kakundi k'Abanyarwanda abajja okusaanyawo eggwanga Buganda ne Uganda kasooke nkole ka disclaimer kano buli muntu yenna ng'oli mu Buganda oli mu Uganda mu Buganda tuwangadde n'abantu aba buli mawanga era ntukolagana nabo nga tubaagala nnyo ekisooka ffena tuli baddugavu abaazaalwa ku continent Africa era fena tubadde tuwangala mu ggwanga lye muna abantu ba naye kana akakundi k'Abanyarwanda specifically akakulu eyo seti bahoro nda musala mtano wakali jensi era mzazi zide nsanga bisibe kekale sinja ukana mawanga n'okwagala okusaanya oba na Uganda da Baganda bedize nsi yaabwe tuwangadde n'abantu okuva mu bitundu by'enjawulo bya Uganda ate nga tubaagala nnyo tukuze nabo naye kana akabondo k'abasajja abajja okusaanya Buganda kenjogerako kubanga Abanyarwanda tubadde nabo abagala Obuganda bagala ensi yaabwe nekana akabondo specifically akajja mu 1980 mu nsi kukutandika okulwana kikatuleetedde obuzibu n'okweyawula sirina buzibu na Munyarwanda jenda abuzibu wange bulira Joseph bahura utabisana mutano wakala jensi ya temuza zedde yeekwe kambanyako ligwe kunuddeyo ebisigadde mukama atukulembere bulijjo mbagamba nti abayita amanya ag'ekiganda si Baganda basinga obungi ne bagamba mwegendereze nnyo nemba gamba nti n'ebintu bitambula mu yegendereze nnyoze sivayo kwogera kintu nga si kiinako bujulizi navawa nemba gamba nti omuwala omuyimbi kalala rema na makula obufumbo bwe kutetegana era n'okutwalibwa n'okumujjibwako basokoma omufumbize omusajja eyita Sebunya Hamuza kyali kiteeketeeke nga state ya kiteeka okubonereza omvubuka Edi Musuza omuyita Edi Kenzo ensi ya vene gando za lumbi laika anyoku munana sinze sinyo munana sinyo mazigaga na ye tugamba anti obudde chechirungo ekisinga kuba anti wechitu kambude chitegeza buli muntu jali akatambi mwakala ya kusosolo media akatambula omukulu ono nga ye akajja bulungi nnyo makago bukulembeze nga bali mukutula diru ne mukama uyo seti bahabula tabasala mtano wakale chese era na wakale gabe ya wandise ebisomoza okulaga anti ye abadde mukozi wa state banga lyo nanga temukimanyi era no bufuba bw'omwana ono okutobongoka okutabanguka omwami ono yali mukozi wa state yensonga lwaki nembaga kenyini ensimbi n'abagiri kubonna yali nteketeeke okukyankalanya obufumbo bw'ono kino nno kirabikira luddawa kino kirabikira n'ebintu bigenda maso mu Uganda nene mbozi badde sagala jogera ko nebaga nti buli kintu ekyange kijira mu time wadoinzo kuba tokire bye sawa zino ne kimana ne kizuka ne kivaayo ne nkulaga nti kitufu oyo mvubuka ne musajja mu Nyarwanda we demiri mu ere muteketeke ku bantu ku program zi mu Uganda eza banyarwanda aba ino kuchankana obufumbo ne business za bantu no yo hamu Sebunya yomukubo tugenze maso nanjye gara nyogere ka kantu kano nabagamba ba state agent neche Twitter diversion mujja kuwo kitegera naba mugenda mu kitegera nabagamba amuchira go bayita Sylvia Mukandon eyayita mama Fina state agent era muloji mu creating diversions ate mukuloga tayina mukwatira nsawo
ngamulo za asaga. Kati, aino mvubu kwa yuguna bagama state agent mu media, kubaita SB4, ilana ya mga ati, alumbu ya mubi. Na hii, njana kubila mulango kutakungula ebitongole ebya human rights na dala ebiluanyisa, okutyobola eddembe ly'abakyala. Nebitongole ebiluanida eddembe ly'okutyobola abantu abalinako obulemu ku mubiri. Kino kansoke nkibalage bulungi nnyo. Basoka nabali tomukulu jemba okumukosa diversion. Jemba naatunda naavaako nakibaga nti yo state agent wamulese kula diversion jemba naavaako. Omwami ono agenda anoonya abantu abaliko obulemu ku muti ku mubiri baakolamu interview okubuzaabuza eggwanga. Kati twali tulubusa n'agamba nti bafumbizza omukyalo ono mwannyinaffe Aisha ne mukulu Charles. Naye mu mateeka omuntu aliko obulemu. Omuntu aliko obulemu atenga ina famile ye noba nga gomufumbizza kati ndo kansoke nkibabuuse eyo teyabadde embaga ekintu ekiteeketeeka obulungi kyali ekisettinge nti baakozeewo ki billboard kyabwe ne bateekako ebigambo olumama fina akola mu bintu bya mbaga na kwambaza bagole ne basettinga ekintu kyabwe ne bakiteekawo gabo okijjawo eri olaba ndi mirongere tewali muntu wali mukolo gonna kinsoko kubaga tugwadde kwanjula tukwadde embaga no kiri kyadde kintu kyabwe kyakwata mawule kubuzaabuza bana Uganda so eri teyabadde embaga ekisooka bantu bamanyi nti bamenya amateeka omuntu yenna aliko obulemu takkirizibwa kuwasibwa muntu nga si baakikula oba si bantegera yeemu omuntu nga aliko obulemu famire ye yeemu deciding kiki kyagenda okukola njala babuuza embaga gye mwalabye mwalabyeko function yonna nga kuliko owooluganda wa Aisha wayo Aisha nedda ku mukolo gwe mwalabye mwalabyeko ani agatta Aisha kabere seeka nga ze okuwoowa omwami Charles ne Aisha ani yamulabyeko masheka yawuya abantu abo taliwo ekyokusatu Charles owooluganda oyo yani yabaddewo tewali Charles ayina nnyina twamulaba Aisha ayina abooluganda ne nnyina waali ani yabadde ku mukolo guno mbateka teka mbanye te Museveni asobola okuteka we chintu na chifula chayagala okujja wa mawulye eriti yabadde embaga yabadde diversion kukwata media na yenga ate chimenya mateka okudira omuntu ali kobole mu mutwe omufumbiza nga family te sazeewo ayagala okuwakana information yange genda kubanoonya ku Bukedde TV omukulu akora program eyo bwe baleeta abaana bali kobole mu either jirako ne muganda we mama oba tata oba singawe na wulido oli producer oba program director na mugamba ati omwana wange ono tayogera oba aliko obulemu ku mutwe kyekindeese mutegerere ani yategeredde Aisha kumbaga eyo enteeketeeke embaga tiyabaddewo bataddewo abala b'omupiira omupiira nga guwedde baleta money of the match ne bamanage okwogerako eri abantu kati eki akakatimba ke bateeka okubeera kuba sponsors gwenzo kuzati bali mu studio ne kaba eba billboard nga bagitaddewo oba kiba kintu bakitaddewo awo omuntu nakikube mbogera motera ko kamera gwenoloza nti ba studio noteba studio kadde bali kyebakoze badde ekyo box kyawe ne bakisettinga bulungi bateka ke ebigambo Charles Weds Aisha ne bateka ke ebimuli naona abamba bazengoye nenga it wasn't wedding kwabadde kwata mawulire kuchusa mawulire nenga kyebakola tamanyi kimwe kimenya mateka omanya bagambo omutwe guno okulowooza mulina okulowooza ennyo musoke mmanye kimenya mateko kufumbizibwa omuntu aliko obulimu nga tayinda muntu we amutegeerera mpulite bulungi kimenya mateka oyo mukazi akoze ebintu bingi okubuzaabuza eggwanga naye omu ogenda kukwata ojja kuddamu okulya ebintu bino diversion zisusse wetwogerera essaawa zino national theatre bagyokyezza ekyokyesezza national tebakyokyezza national theatre bokyezza backyard garden eringa kalicho shop oba kalicho mall banayogera gyebatundira art and craft era waliyo n'amabaala ekikyokyesezza ekintu kino bakyokyezza kubanga baagala kujja mawulire ga Muhoozi Kanyirugaba ag'okulepinga shiba baagala kujja function y'omukyala Babi Kyagulanyi Itungu yabadde Bungereza eyakutta akatina wa speech kyabadde bagezaako okugyawo kati Museveni asobola okuba parliament ekikombola okutaasa mutabani we allegations kati mukyala gwe mukyala Silvia Mukandoni n'omukulu no SB4 nkimanyi human rights organization mu Uganda zinaatera okutuuka kubagenda kusavinga omanyi mugerere mukola ebintu nga temumanyi mateeka nabagamba Uganda kerigendamu amateeka ng'ensi ensuubi zetuuse bagenda kusiba embuzi ku function tokobaddeko muganda wa Aisha kabire taata kabire mama we tekulu wadde omuwalimu
tekulu wadde ekidaala, tekulu wadde bantu bagabiridde kintu kyonna kya kunywa. Tosobola ga mwana aliko bulemu nga butalina muntu amutegeerera nga amugabiranga. Please muyige kintu kye tuyita diversion. So mbaga kintu kino muyinza okuza nti kyakusaaga nekigenda. Oyo mukazi akola ebintu okukwata amawuli okuyamba mukamaawe naye katumula bugingo kyakozolwa ekyo nakyo baki ekyo nakyo kibalaga nti katumutu tetayi mu kiwo obudde naye gwe mulimu omuteekete gwalina okkola kulwa mukama muhozi mukonsentratinge ku ekyo muve ku kyokulepinga shiba shiba mujeka amawulire mutandika okudda ku kintu kisima yagudde mutaka niyebikka bwati kye kituyita diversion entekete ku bulungi sigera kirwako ngenze ku nsonga endala. Ngenze maso ero message njagala gende mwenna abasajja eri abaganda abasajja n'abakazi munange nazi kuno ngo Buganda tulina ensinza eyaffe gye tuyita traditional beliefs oba traditional gye tuyita traditional beliefs oba enkola gye tukolamu ebintu byaffe naye nazi kuno mu Buganda ebintu bino bigenda biserengerera era bigenda bivaawo nti okuva Charles Peter Mayiga oli yajja mu Buganda ne ba agent be kibaso kokusanyawo ebifo byaffe ebyobuwangwa n'empisa zenyini ne bazisanyawo ekintu kino bakikola omanya nti Buganda bwalina amaanyi nga tuyita mu mpewo zaffe wepona emisambwa gye twali tusinza n'okutuda erectinga mu ngeri gye tukolamu emirimu gyaffe n'okuba twagikozesanga n'ebyokwerinda kati ebintu bino omuntu Charles Peter Mayiga yajja ne Museveni ne babijjawo bulungi nnyo mu kubijjawo Obuganda busigadde mu mateeka.